Basweet, praise Jesus. Kati njagala abantu wano bano wammanga abalina embalabe abalina mugaba banjagala kweruka njagala chocolate njagala kamchotala mwena abagala packages ono ye sabuni kwetero batera packages amwe okusinzira kubuzibu bwa mwina kulina sabuni owembalabe tino wa chocolate color tuina jake enkovu ajako mugaba ajako nakozi akwerusa wenna ayerusamu akatini kugamba buli kizibu tukikolako abalina oluwumu sabuni owabaana naye tumulina tutandikira ku mitwalo ebiri sabuni waffe jangu ku Annette Plaza Ekyemanga Park enkadde first floor F9 okabera olususu kwa bwerere tukola ne facials tugabane skin repair packages half cast packages snow white packages ne natural glow packages ne glow butter packages mwebale nnyo mwebalire ddala wakube enkwawa wansi w'amabeere wakati w'amagulugo oyina mugabo oyina sports tonyirira wanema okweruka obulungi omubiri tegulina uniform sabuni gw'onaabisa amataringa mujje tubaguze sabuni n'abaagala okusuula tusuubuza ate ku bbeeyi entono The Singarita Katana, I love you so much. Temwela Vilanti, we deliver abroad. Yeah, we weru. Tuwele ze weru. Muna kusatu kwa babidi.